Yiga okusuula abakazi mu friend zone. Omukazi bw'akusuula mu friend zone okuvaamu kikubeerera kizibu. Naye gwe bw'osuula omukazi mu friend zone, kiba kyangu nnyo omukazi oyo mufuna. Mu kyasa eky'ekkumi n'omukaaga, 1669 mu Bufalansa, waaliyo omukyala gwe baali bayita Anne Marie. Anne Marie yali muzzukulu wa King Henry owookuna. Omukyala ono yali tayagala byalaavu era nga tabikkiririzaamu. Era ye mutu gwe baagambanga, yamugamba nti owaayi laavu laavu. Abavubuka bangi abajjanga bamwogereza naye nga Anne Marie agoba bagobe bonna nga bataaninga down. Waaliyo omuvubuka eyali akyasinze okubeera sseduusa mu kiseera ekyo. Omuvubuka ono gwe baali bayita Don Juan Marquis. Omuvubuka ono yamanya ekintu kimu nti singa nsuula omukazi ono mu friend zone nsobola okumufuna. Kye yakola ng'asooka abuildinga trust, ng'abuildinga friendship ne Anne Marie. Omuvubuka ono bw'amala okumanya, bw'amala okuestablishingawo trust ne friendship eyo ng'amaze okubeerawo, yatandika okwana omukazi ono mu ngeri eri indirect. Yatandika omukwana psychologically ng'amanipulatinga feelings ze. Yamunyumizanga story, yamukolanga atya, ng'akola atya, kwegambanga bw'amulaganga amwagala n'ebikolwa wabula nga takiggyayo, wabula ng'alaga nti tamwagala. Kino kyaleetera Anne Marie okubeera confused era kino kyamuleetera feelings z'okulinnya okufuna feelings eri omuvubuka ono. Tayimu yatuuka nga Anne Marie awulira nti omuvubuka ono waba taliiwo, mu butuufu amumisinga nnyo. Tayimu yatuuka ne bagamba Anne Marie nti alina okufumbirwa era ne bamusalirawo nti alina omuntu gw'alina okuwasa gw'okufumbirwa okuva mu lulyo olwo olulangira. Anne Marie ekintu kye yagaana era ye n'asalawo n'agamba nti agenda kufumbirwa Don Juan Marquis. Ki ekiri mu story eno baganda bange? Nti bw'olaga omukazi nti ozze direct omukwana, abavubuka bangi w'abasajja bangi abajja okwana Anne Marie n'abata because yali skeptic, yali omuntu atakkiriza mu concept ya love. Ye muntu ayali oba yakoowa love oba kiki. Kino kirabikira mu buli bantu abawala abasinga obungi. Omwana ajja n'agamba nti yakoowa ebintu bya love. Lwaki? Nti abeera asuubira nti agenda kuddamu amenyeko omutima. Yiga nnyo okusuula abakazi mu friend zone. Bw'osuula omukazi mu friend zone, wabula ng'ate alaba nti omuvubuka ono abeera n'abakazi. Muvubuka alinga anjagala naye ate alinga atanjagala. Remember, buli lw'ojja ng'ozze direct eri omukazi n'olaga nti omwetaaga, ajja kuzannya hard to get, ajja kusuula mu friend zone. Bw'onoosuula omukazi mu friend zone, ogenda muzannya hard to get ate nga result egenda okuvaawo ya mukazi kutandika kukyesinga. Kakati wano you're attracting, you're not chasing. Yiga okusuula abakazi mu friend zone balemu kusuula mu friend zone. Bw'akusuula mu friend zone tojja kuvaayo, kijja kubeera kizibu. Bw'omusuula mu friend zone tekijja kutwala bbanga ddene ng'omukazi ono omufunye. Ki ky'olina okuteekinga mu story eno ky'olina okutwala? Bw'oba ng'okwana omukazi, sooka obuildinga trust ne friendship. Musuule mu friend zone, beera n'abakazi abalala, beera bize ng'oli ku mirimu gyo. Era bw'oba ng'onyumya naye, leeta nnyo emboozi eziraga nti olina ggwe abakazi abakwetaaga, tolina interest yonna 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 mu mukazi ono. Ekyo kikole emirundi egiwerako, ojja kutuuka ekiseera ng'oli omukazi ono atandise okufuuka jealous. Bw'anaatandika okufuuka jealous, manya nti kati awo agudde mu kitimba. Ekiba kiddako, yongera ku creating our absence, tambula mu vire asobole okumisinga ennyo. Omulundi gw'onodda kijja kuba kiggwa bugwe.
Tundingane mu video enaddako. Mampita Alpha. Peace.